ngera bagamba nti obulamu omuntu bwakubuuza nti oli otya ogamba nti ndi bulungi naye obulamu obwange si bulungi embeera mbi nsonga ya bulwadde. Obulwadde bunnumidde ddala kyekizibu kye nnina naye nno obulwadde bube nga bungi oba ki naye omugongo gunnuma. Ekintu ekyo ekyokusaba ssente nazisabanga olw'obuzibu bwe mba nnina nga ssente ze bampa abayimbi tezimmala omuntu aba ndagidde okuyimba kuba ekintu eky'abantu bakyogera nnyo. Nagendanga ne nsaba ssente mu bantu ne nkola ki naye ng'ekyanjiyizisa ekintu ekyo nsonga ya kubeera nti mpeebwa ssente ntono ku muntu aba mpisa okumuyimbira. Nange kwe kukola guli omulimu gwe mulaba nkola ogwo gwe bayita okusabiriza nti ŋŋenda nsabiriza naye ate nze ekinneewuunyisa mu kintu bantu kye bagamba kusabiriza nze ndaba mu nsi muno tewali atasaba. Gwe tolaba nti ebintu bya ssente omuntu bw'oba oyagala ssente buli omu azisaba ne gavumenti yennyini nze mpulira yeewola. Lwaki yeewola ng'ate yo gavumenti nnamba? Abayimbi mbadde nsaba bebeere n'omutima ogulowooza nti buli omu ateekwa okulwala n'afuna ku kizibu. Ffe tetwafuna mukisa gwa kufuna ssente mu bidongo bino. Abayimbi tulina obunafu obw'obutalambula bannaffe nga nange mwendi owulidde kubanga nze ebiseera ebisinga mu bayimbi kakube kufiirwa kakube kukola kintera okubeerayo owulira ekyo kyo nze nkikola naye abayimbi simanyi lwaki ab'akadongo kamu tetwerambula tetukola ki simanyi ekyo sikimanyi kikirimu naye ng'ekibiina kya Kumau gye kiri era ne mukama waffe pulezidenti gwe bayita Kenzo akimanyi. Nze nkugambye Kenzo yannyamba ng'obulwadde bwali bundi bubi naye kati ebiriwo kati sibimanyi kuba ndudde okugendayo era bwe mba ŋŋenze eyo wa Kenzo nfunaafunayo obuyambi owulidde kyekyokka nze kyendaba naye bayimbi simanyi kitulimu mu butuufu. Anti bagamba mwe abayimba kadongo kamu mbu nno mwalemera mu katuli kamu mbu temukyuka na mbeera. Akatuli kamu ke kaliwa okubeera nga temukyusa mu sitayiro ya myuziki. Nkukubiremu myuziki gwe nnina kati otye abange nga nkaabe amaziga buli nkya nga bwe ngakaaba ate bwe ngakomba nagezaako awo nkaabe n'omusaayi nga njagala nnyo ewa Katonda abituuke amanye gye yatuusa tebitambula bulungi.